Wayo uliro cho kuanguliranye motoka yomukulembeze. Chicho uliro kuirane motoka ene. Manyi kulira manyi. Eh. Kubange ne motoka ya. Eh. Tokobere. Chicho wasinzo kulira ku motoka ene. Nasinzo kulira ku motoka ene. Mm. Bingi bingi ngabamu bakubaga ne mpawa. Mm. Eina byegenda okukola. Mm. Na efe byonna tulinze president waffe. Owaye, uliro tango liku motoka ya president. Ndimusanyufu nnyo. Chibi asa. Ndimusanyufu nnyo kubanga okonza kwe ni motoka. Sinza bena juu pe. Kuleli wali yo conference. Olekana. Chibi achola tota la bangua. Ikibyo singa okuwulira ng'oli ku motoka ya president. Sendirako mabega. Kulira esanyu ly'amaanyi nga nenebaza bannayuganda bonnabonna basobodde okubaako kye bakola okusondera president emmotoka tayitamu masasi nga ne bwogikuba emipiira ekyamazima yo yanjawulo nnyo kubanga ne bwogikwata ku lususu bwoti ojulira ddala nga yanjawulo owulira nga yanjawulo tokirabanga naye nange ndi musanyufu nnyo nanze omunyabande yasalawo ndimusanyufu nnyo nanze omunyabande yasalawo okubeeranga yomu kubanamukusabasosokola ku motoka pulezidenti obanga emotoka eryemu mu Afrika yokka emu bweti era nga abanaabamu abagezezaako okugenda oginoonya abeefula nti balina ssente yabalemye wabula njagala okusirika obwaka eri abo bonna bonna kubategeeza nti ddala nga pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu wa ddala kubanga nikimu ekijja kyanjawulo 2021 Ekiri ku motoka y'omukulembeze kika abasiimuula emipiira boozaboza bwe kyoboma kiri kimu nti emotoka eno buli omu w'ekifaananyi akyagala. Ene motoka sokinyonyola otya? Osokinyonyola otya omulabi atagimanyi? Ekiriwo kiri nti eremoroka tulina moroka nyingi kyanoza naye for example eno yokayoka gyetwakaleeta saawa zino azimpa naawo naye tulina moroka ndala nyingi nnyo esinga nezino ebina nyingi tebalina okutegeera. Sauda, wakola automotive. Osotunyonyola otya? Emmotoka eraga amaanyi g'abantu. Nasoma motoka nze motoka
yonna nampita nenjikebera nenjisabukula nemugamba ah limumbera nungi era ntufu nendala ziri ku meri olowooza emmotoka eno yasimatuse ety abasajja abo nesobola okutuuka anti basiru ono gwe baliko mugezi basiru ono mugezi kyekyo basiru era ngaolita abanyonyoddewo Owaye, owulira otya okuba ng'oli ku mmotoka ya pulezidenti? Mwana, essanyu ly'empuli akyali wange. Byafaayo ki by'osinga otegeera ku mmotoka eno? Emmotoka eno byafaayo byensinga okitegeerako. Bamasasi babyesonyiwe. Bamasasi babyesonyire ddala kuba tegote gayitamu. Ekyamazima yo. Museveni yati. Bw'ogisemberera ofuna ki? Nze nninga ali muggulu kubanga byaddala emmere. Kwatako. Banne nninga kudde ku mmeri. Mwenna bannayuganda bali batugambye mulimu ekinaabiro nebafumbira enemmotoka buli kimu mwekiri mulimu ngaki byonna gwe byosinga oku ate wabamu ekyebbeeyo oba oyagala kulya ekyebbeeyo ekirimu obulamu effumbiro mweriri kyekirala obulamu owulya nga bw'otuulamu nga kyekyo ate kasiteebeerako nti obulamu bwo bubeera seefu ebisinga byonna bannayuganda byetusinga okwetaaga batugambye eringa nyumba munda eringa ekitanda bw'osuula bwoti webaka esebo era olaba bw'ogikwatako bwoti waye ekyafaayo kyenjiraniko wanoonya enkyukakyuka ye tujja gitugako nze omulimu gwona nja kukozaga mmotoka za mukulembeze soka otubuulire wamma omuntu atanaakula ku mmotoka eno nawolaabekutta olupiira nu njakozanga mmotoka za pulezidenti mu state house kubaza esaasoma enga ate ngamba inokuna change musiya omuntu atana agikwatako owuli otya ng'ogikutteko ate abeka bagikutteko bangi bayo bayayana gikwatako kati zagyozeza kinawulidde gwene moroka yagidde ku mmeeri soko gyewano soko gyewano bewana kukuba masasi naye bagikutte owaye biki byosuubira okwaga biri mmotoka eno mmotoka eno kinakyagaddeko okuva wano e Kampala paka masaka kika 5 mwezo 5 munya ogamba ndimusanyu munda mulimu kyolowo mundaomo bwotuukamu munda ekibanga atuuse mu ggulu motoka manya tiri muno muri mu bichi muri mu chakirala muno muri mu water is nezebe nga wola ba serena ziri munda buli chimu oyagala ka kunywa mwe kali muno oyagala oyagala teka ku internet te cheta zisabula data tinazi te kwenye moroka no bato ina mp so jisemberera wifi kwali wa kadi akola ba echo kubinjala we kulumo tigama moroka ryo kulya biwa legambira osebe ryo kulya chitamu enjala ba enjala kulumo kambe moroka eno ake njala nnuma nga mativi muri ku ebifaananyi kwekubya ku mmotoka celebrity swaka subscribinga effumbiro mweriri efumbiro mweriri kyekirala eina n'amasanyalaze olaba nebwolingirango toyinza giraba toyinza kulaba batugambye aha honarebo gwayinza otutangaza ku mmotoka eno soko tangazamu ku mmotoka eno mbufunze akuba esasi limuddira buddiza kasika olikuba bwoti lidda gyoli ekyekirala batugambye effumbiro mweriri omwo mulimu effumbiro ate esobola okuwunyiriza omulabe kati wano bonna abali wano batunule era singa yabadde wano waliwo omulabe singa yo yennyininyini yakyamusedde ebuuka mu bbanga bwetu osobola okgera mu bbanga nemala eddakiika 10 nga tennadde eringa nze naye weddira omulabe etomera mutomere badda mu bbanga tedda wano singa addewo omulabe yandibuuse mu bbanga naye bwedda omulabe gwetomera yekka nomba waana